nze waso Emmanuel muri mu kya mikono gya fe nsubira muri bulungi eno sure esose nga yabyabulamu bulijjo mungamba tuchalize ku doctor abeko byanyonyola nabagamba no kuwaso Emmanuel ku trust media byonna tubifocusinga kutokola bitu byotola maso anonyo bulamu asiko bulamu tasamukono tula tuulize kenyene doctor for the first time ngenda kumusinga tugera ku nsonga za byabulamu tulo terere tuina doctor Biva nsanyuso kula bako doctor nanga nesimi okubera ku mukutugwa waswa Emma yes obadde ngo abantu babulire ebikwatagana ne Biva organic natural products naye ngo lusi tebatulabanga ko ku channel tebatulabanga ko ngadonyo yakudagana ha hey. Tugera ku bulamu yes we bale kutambuza mukutu omukutu gwosinzo ngutaddeka amanyi nego ina financial muscle tulina okuwagira okay tulina okuwagira kasa tulaba omuntu ngaali kumulamwa nze omuntu yena ali kumulamwa muwagira olwo omuntu atali kumulamwa nze mu ofiisi yange atali kumulamwa mbagamba abaana wali yes tajja tayingira sasa akunda banga tuli kumulamwa kituufu doctor Balumizibwa akulaba nga tuli kumulamwa aha we bale kuweereza ggwanga yes ate n'okusigala ng'oli relevant relevance kikulu nnyo kikulu nnyo kuba abaana biseera ebisinga bazanyira mu mirimu gye bakola wawo musajja yava mu komansimbi yes Dr. Senjobe nkulabidde ebbanga myaka gisoba mu 15 omubuuza muzeeyi okakasa nangambe natandika okugoberera ng'okyali ku ng'oli ku impact FM impact doctor program impact doctor ku Sunday nagamba naye ebintu ezoyogera binkyusizza nnyo obulamu bwange ekyo kyayongera okumpa amaanyi n'abantu bangi bazze babitugamba naye omuntu lwakugoberera n'akuwa obudde n'akozesa ne ku byobalagirira nti bikola ne bimukolera kanaawo abantu abajja ewuwo abantu abakuwulira ne bakusaamu obwesigwa ali nawe n'otuukiriza ekyo ekyo kiba kya mugaso nze kuba abayita kusimira kuba oluusi essimu z'oteekako awo oluusi abamba kubakuzaagamba gwe waswa Emma nomugamba nedda nze Dr. Senjobe Richard naye kankweya Emma bwoba gweoyagala olabe engeri gyakuyamba nate wali yali azzemu kungubira nga ngamba waayo omusajja ate yakoze bwati ne bwati nedda bawa positive results weewaawo ekisooka kya byonna tugenda kwogera ku nsonga za bulwadde menstruation naye katono nnyo musawo ebyammwe sibitegeera tujja kumaliriza ne kale akasembayo tujja kumaliriza n'ensonga nnaabiri abantu bangi bajimbuuza nnyo ku dokita ekitoofu tujja kudda waawo katusoke ne yobye bulamu bane temuvaako dokita agenda tubulira lwaki jatusindikebwa nnaabiri dokita esaba menstruation periods mu bakyala kya butonde era kikimu ku byoleka nti omukyala akuze yes wajaga tutandikire omuntu kimulambulireko in a brief note what is menstruation period ekitonde ekikazi ngadala omukazi okuvira ddala mu nga mwana mutaina stages za itama yes zimu ku stages ziri crucial ye stage yo kugera mu periods yes ku miaka 10-12 obutasuka 15 omwana omuwala ateka kuba nga tandisa okula periods zize yes okulaba period kiraga nti akuze era omubiri gwe gwetegese okwaŋŋanga omutendera oguddako omutendera oguddako guba gukola kimuyamba okutegeera kyagendamu abamu bafuna ebizibu bingi kasa batandika okulaba periods zaabwe ate abalala ne bafuna okusoomoozebwa okw'enjawulo nga bali wakati mu periods oba nga balemereddwa okufuna periods zaabwe emu ku kusoomoozebwa kwe bafuna bwe bulumi yes that throbbing pain obulumi obuyitiridde ntera okubalaba baganda bange nze nkuze n'abawale waka naye nga buli batuuka mu season ya periods man era waliwo nga yeebaka ne wansi oluusi waliwo mwaka gwali gwa 2016 nga tukyali ku jesco wawo mwala mwe yali muwala myaka 2 mugumu omuntu aba akyali muwala muto nangamba naye nze nkidde n'okuzaala kuba bulumi bwe mpitamu ng'ali mu periods ate abazaala bwe bagamba bebayitamu bwe buba buno nnumizibwa bwenti abazaala bo bayita mu bulumi ki buta n'okutta nagamba nze bwe mbeera mu periods nteekwa okubanga mira pain killers buli luvannyuma lw'essaawa 2 okusobola okukakkanya pain eyo yes nagamba bwe mbeera ng'ali mu periods
yali ku campus nagamba sisoma mbasiwana tambo nasola ku attending lectures nagamba ze bwembeera nga ndi mu periods mbabo kambwe nnyo kubanga obulumi bwe mpitamu mbasagala kumbuuza mbasagala kuntuma mbasagala kubaako oli muntu era kyangamba nemugamba embeera eyo gy'olimu teri nakyo ate teri nomo yes omuntu okufuna obulumi obuyitiridde ng'oli mu periods zo si kya butonde si byebimu ku by'olina okuexperiensinga omuntu bw'abeera ng'ali mu periods oba nga ali towards her periods waliwo signs zafuna indicators nti osobola okufuna mild back ache obutonotono osobola okufuna lower abdominal cramping okulumizibwa mu lubuto okutonotono okusaamusaamu n'ogamba olubuto nga lunumiriddemu nalima nga ngenda mu periods zange naye mulimu abafuna obulumi oli neyeenyola n'akola ki naye ziribanga lwa bulumi obwo obwo ffe ng'abakugu era abasawo twatunuulira nti buba bulwadde era singa oba tobujjanjabe busobola okuviirako okufuna ebizibu bingi mulimi olw'ekisawo kiyitibwa menstrual cramps olwa bulijjo ate mulimi olwaffe nga tuluziza omuntu watasobola kutegeera kye tuyita dysmenorrhea olusayansa omuntu abasinga bafuna kye tuyita dysmenorrhea that abnormal throbbing pain gy'ofuna ng'oli mu periods abamu bagifuna before abamu bagifuna nga bali mu periods abamu neesigalawo ne bwaba amaze periods ze ng'agenda mu ovulation n'asigala nga akyafuna that pain ne tutulira biki ebisobola okuleetera omuntu okuyita mu bulumi obw'enjawulo ng'ate abalala tebabufuna ti abantu abatusinga oli agenda n'abuuzaako muwala munne nti waayi bw'oba ogenda mu periods naawe ofuna obulumi obuyitiridde ofuna okunyolebwa ofuna okubulwa appetite nga toyagala kulya ofuna okufuna nozia ng'olinga ayagala okusesema oli amugamba nze ebyo sibifuna nze bwe mbagenda mu periods zange nze just nfuna bu signs ne ntegeka pads zange ne mbeera well equipped bwe zijja ne neetegeka bulungi ne mba nga nsobola okutambuza emirimu gyange oba emisomo gyange oba buli kimu kye nkola naye ng'otasobola kusoma tasobola kukola tasobola kutambula olw'obulumi bwayitamu biki ebikireeta ekisookera ddala wali kye tuyita hormone imbalance ekigambo ekyo nkiwulira nnyo bwe tukyogera omuntu owa bulijjo kimulemerera okutegeera omubiri gwaffe gwonna tulina ze tuyita hormones hormones z'ensulo ensulo ezo zitumibwa kye tuyita glands nga salivary gland salivary glands, pituitary gland, ne glands endala. Kakati zikola ensulo ze tuyita hormones. Hormone ezo ziyambako okutambuza obubaka mu bitundu by'omubiri eby'enjawulo. Waliwo hormones ezikola ku bitundu ebizaala, ebikola ku bitundu okwawula ebitonde, kati okwawula omusajja ku mukazi, nti omukazi abeera ne hormones nyingi eza estrogen ne progesterone omwami abeera ne testosterone emwawula ku mukyala era neekuza ebitundu bye nga byanjawulo ku by'omukyala kati newabeerawo ne hormones ezistimulatinga enkola y'emirimu omukyala alina ze tuyita follicle stimulating hormones eziyambako okwenducinga periods n'osobola okugenda mu periods n'osobola okuba nga ofulumya obukyafu n'okusobola okuteekateeka amagi okubeera nga gali fertile kakati singa hormones ezo ziba zikontana mu kukola kwazo zivaamu obubaka obutali bulungi okukontana nga tezikwataganye nga bwe munaabeera nga mukolera wamu naye nga muwa information yanjawulo mugenda fulumya ebitali birungi kyekituuka ne ku muntu alina hormones ezitabalansinga weesanga nga mu biseera by'okugenda mu periods twalirabye nga estrogen levels ezaali badde zikulembedde follicle stimulating hormones n'osanga ng'ate ne progesterone naye agamba nange nina okuba omungi nina okulaga amaanyi n'osanga nti progesterone bw'ayitirira ajja aleetawo okukontana okwo uterine muscles ze expandinge endometrial layer
etereko musayi mungi, cervix cavity ezimbe. Mm. Omusayi gubenga tegusobola kufuluma ku speed kwe gufulumira. Ekijja okuleetera obulumi obuyitiridde. Mulaalire munda. Kireetera omusaayi ogwo okwekwata ofune periods nga zirimu biclots. Oli osanga afuna periods nga zirimu biclots nga binene. Mm. Oli agamba nze nfuluma omusaayi nga mukwafu, oluusi guli ddaaka, gulinganga ogulimu ebitoletole. Yes. Afuna zaati desbinoria. Afuna period zinga zijja zimuluma ate nga zirimu n'ebitole nga kiva ku hormones obutabalansinga. Wow. Era omuntu singola bekintu bwe kityo togamba bugambi nti kamire nga pain killers kanenyige n'ekiwero ekibuguma mpita mu kiseera ekyo ate ninde mulundi guddako. Bonna agenda okiyitamu emirundi egiwera kikosa. Kikosa biki? Kiso okola fallopian tubes. Fallopian tube. Oba oviduct ze tuyita enseke. Enseke. Yeah. Fallopian tube mpozi ye kolezi enseke ze ziyita mweji. Eji likolebwa ovary. Likolebwa zibo kwa kubisao vya maji. Bia likola ovium. Kati jeli obo litambula, liitam fallopian tube. Oba mu fallopian tube ne litambula. Nejuka kumuguki lido guwa uterus. Yes. Nabanga. Nilini kwa suzo mwami. Alijia kweka nganti. Buruona afuna nyo cramping zezo. Zijia kosa. Olububi wa uterasi, ofune kituita endometriosis. Yani oyo? Enyama ebugiriza nabana, ebeera mu lububi lw'omu nabana munda. Mm. Ate tandika kulya bitundu by'enseke ne kubisawo by'amagi ebibikke. Ogenda maliza ngo ogenda mu bizibu ki? Ogenda maliza ngo ogenda mu bizibu ebyokufuna kituita menorrhagia. Bigambo bya lusayansa. Ogwo obeera mu periods nga tovaamu. Abamu be bafuna nti ayina ekikulu kuto. Gyekitandikira eyo? Yes, gyekitandikira. Enyama ebugiriza olububi ebisenge bya nnabaana tokulya mu bitundu ebirala. Ofune endometriosis ne adenomyosis. Ekijja okuleetera okuba nga ofuna peeni y'amaanyi ng'oli mu periods bw'ozigendamu omalamu ennaku nnyingi. Agamba nti nomos periods. Oba no mosaiko boli mu period zo oyina okubeera mu wakati w'ennaku essatu ku nnya olwokutaano oba okiryalinga bw'oba mufumbo olw'omukaaga odda ku mirimu. Nolagamba nze waayo mbeeramu weeks bbiri, mbeeramu ennaku kkumi, mbeeramu ennaku musanvu ate ng'akozesa pads nnyingi. Kuba flow ebeera y'amaanyi. Flow ebeera y'amaanyi ate n'obulumi bubeera bw'amaanyi. Nkufuna. Ekyo ekisinga okuleeta abakyala okufuna gye tuyita desmenorrhea oba painful periods okulumizibwa ennyo nga bagenze mu periods oba okufuna gye tuyita menstrual cramps ze infections. Zifunza amakubo omusaayi mwe guyita. Ngo okuzimbya ebisenge bya nnabaana. Kitegeeza kuba lifunda. Lifunda. Omusaayi ngeri gye guseparatingamu okuyita mu endometrial layer. Ebisenge ebyo bifunda. Kifunze kubo omusaayi mwe guyita erya cervix. Yes. N'osanga abamu bafunye cervicitis, inflammation of cervix, olwa PID, pelvic inflammatory disease. Kano osanga nga muntu bw'abeera mu mbeera bw'etyo bw'anaagenda mu periodi ajja kufuna obulumi bw'amaanyi nnyo, ajja kuvaamu omusaayi nga gulimu ebitole ate oluusi nga mungi ekiyitiridde, oluusi gugaane n'okujja. Abamu laba ngaafunayo matondo naye ngasigala ayita mu bulumi. Yes. Kuba bwe tutuna ekigambo kino ekya menstrual cramps kirimu ebizibu bingi. Abamu bafuna omusaayi mungi nnyo, abamu bafuna gulimu ebitole, abamu bafunayo drops nebigwera awo. Kati abamu batunuulira bwe tuba twogera ku infection zino balaba nga kintu kya bulijjo, buli omu alina okubeera ne infections, buli mukyala azirwala era bw'ozirwala teweeraliikirira nnyabo. Oba mwana muwala atulaba. Ebimu ebisobola okuleetera ebizibu singa ono aba tobirwanyeeko nnyo bwe butajjanjaba infections kuwona. Yeah. Abasinga obutawona infections kwe kukozesa eddagala eriyamba okukakkanya obukakkanya ebizibu. Naddala babeera kunomo antibiotics. Nga tofunye eddagala lisobola kutta kawuka na kujjawo inflammations. Okutta kawuka n'okujjawo inflammations bibiri bya njawulo. Kituyita inflammation nti bagamba enjovu we zirwanira busubi bwe bukuuka bw'otaasa enjovu nga zirwana gwamanyi zisobola okutaguluka ne zitambula buli emu n'eddawaayo.
Naye weziruwanidde ebisigalawo ebisigalawo wayinza obutaddamu kumirawo omuddo okumala myezi esatu nga wakazi ebo bato fukiriddeewo tokabaddeewo nga tolongoseza kati abasinga bajjanja ba infections ne obuka ne bugwamu naye inflammation eno netavaawo kati akawuka bwe kakukwata kangwa mangu okukola kasakasanga ekifonga kiri inflamed ojafuna menstrual cramps, ojafuna PID complications, nevizi webilala. Kati dokita, au wana tutegedeo ne effects chirimu. O manife na jetumari ya tupida mkuzara. Okuzara kukuli affected kutia. Menstrual cramps over dysmenorrhea, ekosa okuzara kwa omuntu. Yes. Ekosa etia okuzara kwa omuntu. Kyo muntu singa obadde n'ekizibu kya menstrual cramps obadde n'ekizibu kya dysmenorrhea kinzo kwa affectinga kitya nti kisobola okulemesa okufuna olubuto hormones zibwe zikyankalana ojja kwagala okufuna olubuto nga amagi tegakula gasobola okubeera released okuva ku ovary niwe lituuka terisobola kubeera fertilized awo kyoli olikyavanga ningenda mu period zibuli mwezi Lwaki sifuna lubuto. N'omubuuza period zuzo ozigendamu bulungi era zikuyisa bulungi. Nti owaaye nfunamu obuzibu zinnuma nnyo. Nfuna cramps z'amaanyi ate n'omusaayi oguvaamu teguba mulungi. N'omugamba wagendako ne bakukebera okulaba obuzibu obwo obutuuse nti nedda. Nze nkubiza nnyo omwana. Bwetuba nti zibalansi oba tezibalansi katukuteeke ku treatment eriyamba okutereeza hormones. Bwe tumala okukola ekyo tulabe structure. Waliwo obuzibu ku uterus, waliwo obuzibu ku fallopian tubes, waliwo obuzibu ku ovaries. Nti ogenda mu ultrasound. Okay. Nitulaba nti buli kimu kiri bulungi, oba waliwo inflammation yonna, oba waliwo abnormality yonna, oba waliwo tumor yonna eriwo. Nitulyoka tukitegeera. Watunuulira nti abasinga babeera ne menstrual cramps nga kiva ku fibroids. Ne uterine fibroids ebizimba ebigenda bijja mu uterus, nabyo bireeta cramps. Nti kuba bigenda nebyo occupying space omusaayi mwe guyita okusobola okufuluma ogenza mu periods ne kuba nga guwaganya buwaganya oluusi ebizimba ebyo bigunywa ne gugaana okufuluma n'ofuna bulumi bwokka onagamba nfuna sayinzi nga agenda ogenda mu periods olufuna lunyola ne sigenda mu periods kuba omusaayi guwaganyidde afuna menorrhea absence of menstrual periods. Yes. Ninga signs azikola ki? Aziraba. Nga signs aziraba. Nga kiva kubizimba. Kati abasinga baba tebamanyi. Oli alowooza obulumi buli nnomo. Niyo olusinga ayinza okuba nga alina uterine fibroids. Oba nga alina ovarian cysts. Ebizimba ku bisawo by'amagi. Nkofuna. Kakati ekyo kyonna oteekwa kukimanya ng'oli mu bakugu. Yes. Era ng'okozesezza obujjanjabi obw'ekikugu. Nga tokozesa za over the counter. Nga majoli tebwe singo kola ki okukikola over the counter yali wa edaga ino musao guni mpaya bayino gwe kwate no kumira mbumanye obukakanya pe aha mpaya kadagala bwe kati okay na inga teka konga wandi kamira bili emirundi esatu genda ngo itamu ngo itamu oba na jabu zuku biva wali bana mimi na edaga ili yamba kumestro cramps twala yoka no na agala na anywa ne zikakana na agena ngataze kulaba musao akumonye nyola kiva kuchi kyatandika di era biki ebisobola okukivaamu kati dokita awo ntegeddewo bulungi n'abawuliza bategedde baagala solution okuva gy'oli okihandolinga otya nga dokita ffe ku Biva organic and natural health products ekisooka omuntu bw'aba afunye complication yonna ng'afunye obuzibu obukwatagana n'omubiri gwa naddala bwe kiba bakikwatagana ne reproductive system tetuteebereza tusooka kuzuula okusinziira ku byembankubuuzizza nti owaaye ofuna bubonero kina kina ki kimaze bbanga ki era bwe kibaddewo obadde okozesa ki ne ndyoka mmanya ki kyennyina okukola ne kye tusinga okukwadivayizi nga kukeberebwa bw'omala okukeberebwa nituuka tukuteeka ku ddagala erijja okuggyawo ekizibu ekyo kuba tulaba abakyala bangi oba abaana abawala bangi abafuna menstrual cramps ng'ebizireeta byanjawulo osooka kunoonya cause of the problem ngatuna bajjanganga njenjawulo kufuna doctor omulala aha nti buli lwoyagala okujjanjaba obubonero omaliriza abantu bonna bakukyaye kyowaaye eyogendayo n'oweramu naye tebikola ku Biva organic kye tutakola
Kyovola ba abantu batyo gamba bogena ku Biva organic amateeka mangi olina kusula ate geno labe doctor ate kola bwoti niyo muntu ategera ekintu kye ku Biva organic taddamu kugenda walala. Yes, olw'ensonga aba afunidde ddala ekituufu ekibadde kimutambuzizza ebbanga lyonna ensibuko. Kati wawo mwami yankubidde simu wiki ewedde. Bwe yankubidde simu nanga Dr. Senjo benyine ekizibu kyange. Nimbuuza kizibu ki? Ekizibu kyange omusulo gugaana okujja ate bwe gujja guba gunyuma. Yes, nemugamba ha ensonga eyo yeetaagala ojja n'ondaba. Nagamba tosobola kunnyonnyola n'ompeereza eddagala. Nemugamba kisoboka naye ku nsonga yo oyina okujja. Nagamba naye mbeera bize ku mulimu. Nemugamba omusulo gukulumidde ebbanga ki? Nagamba kitu emyezi ng'ena. Nemugamba kati funa eddakiika asatu gokka ojja ondabe. Nagamba abuulira omugezi alwawo era essimu yagiggyeko bujja. Lwabadde luli olwo n'atuuka nagamba nze nakukubidde. Nagamba okimanyi mbadde nkozesezza eddagala lingi ku kizibu kino. Naye okusinemunyonyola ebintu bingi era ne mutuma n'agenda nakola test ez'enjawulo. Twagenza okusanga prostate gland ye eri enlarged. Kyenkyendera okuli ennaku. Yes. Nga naye eri mild enlarged. Teri grossly enlarged. Nenga eri mild. Nga ezigaziyemu. Tendagaziwa nnyo. Nga badde n'ekizibu ekya erectile dysfunction. Nenga ye kyabadde anywera eddagala ebbanga lyonna. Erectile dysfunction ya obunafu mu kisenge nga kama otakwasa muliro aba yakayingira ekisaawe muliro nga gugwako. Ne mugamba kati olaba ebizibu byonna singa prostate egaziwa kikendeza amaanyi g'ebinywa kikendeza ebinywa byo amaanyi biba tebikyasobola kuleega bulungi. Jukira musajja mukulu binywa temubagumba. Yes. Kati ekinywa bwe kiggwamu amaanyi bwe kiti ne bw'onaayagala otya ne bw'onaasiima otya ne bw'onaayeziribanga tekisobola ne bwe banaakutega enkondo tojja kuyimuka waawo nkufuna. Nagamba kyoyogerako kituufu ne muteeka ku pageji ya prostate ne mulyoka muteerako ne wake up call. Yankubidde oluvannyuma lunaku ssatu nagamba badde balidde ssente zange nnyingi. Ne mugamba mmwe muleetera okweriisa ssente. Temuwuliriza basawo kye bagamba mutukaka okukola bye tutaalikoze eki? Musawo mpisizaamu. Mpisizaamu. Bwe kugamba treatment ya mitwalo abiri n'ogamba tewaliwo gy'esatu. Sibwala gy'esatu asaba ye. Naye nze bamanyi nti nze kasangamba ekintu kya mitwalo etaano. Ne bwe kugamba mitwalo esatu. Sisobola kugamba nti onyinawo ky'omutwalo. Kubanza wano sijjawo kunoonyawo ssente. Kituufu. Nzija kuweleza. Bwe mba ndaba ngokuweleza bwe ngenda kukuwa tebuli appropriate. Si kujjako ssente. Yes. Kubanga mmanya singa nga kujjako ssente zo mu mbeere n'otafunamu. Aha. Gw'ogamba nti waya boogera bya mpewo tebiriiyo. Naye mu nnaku ssatu omuntu bw'akuwaliza sekitegeeza by'okola biba gyekola ki? Kati nange kye mbakubiriza eyo mbayisizaayo nga mbooze okusinziira ku experience ze nfuna. Nti bw'oba ofunye ekizibu ng'olaba kikukutteko okumala ebbanga gwanvu kiwe time okitwalire omukugu ne bw'oba tozze ku Biva organic ajja okunnyonnyola ajja okwadivayizinga osobole okufuna okuyambibwa. Kyembagamba bulijjo consultancy. Nze ndaba abantu bangi abanoonya okuzaala. Olinga agamba anoonyezza okuzaala emyaka 10 agenze ne mubazigudde zitya. Nindi ensonga yennafu. Oluusi kiri ku hormones, oluusi kiri ku fibroids, oluusi kiri ku ovary cyst, oluusi kiri ku endometriosis, oluusi kiri ku mwana. Ninga ne bazigudde zitya baziridde. Anaabagaba enzaalo baziridde. Ninga otibadde tekyetaagisa genda nti bamuwa oluzaalo. Kuba tewali gye balugabira. Jesi kujjawo kizibu ekibadde kireeta ekyo ekitaddewo omuziziko. Okirabye? Kati omuntu oyo owa menstrual cramps akola atya? Omuntu wa menstrual cramps bw'ojja ku Biva organic tulina eddagala eriyamba okugyawo pain eyo gy'ofuna ng'oli mu periods. Kasatuzula nti oba kiva ku bizimba ne tukuwa eddagala eribijjamu, oba kiva ku endometriosis ne tugijjanjaba, oba kiva ku cervicitis ne tugijjanjaba, oba kiva ku fallopian tubes nga ze ziri blocked ne tukuwa eddagala, bwe kiva kiva ku hormones ne tukuwa eddagala balancing hormones. Within certain days ojja kuwoli okufa. Mwezi gumu. Abulira omugezi. Talwawo. Kivaa tubyanguya ntabibisa. Enamba y'essimu ne main office ya Biva eri ludawa. Biva organic essimu kweri okwongeza bajja. Obedde yita.
Oluusi baagala nnyo okugiwulirako nabo. Biva tuli wano ku Lubaga Road, ekizimbe ku tuli kiyitibwa Access Building. Yes. Ku Access Building tuli opposite ne hoteri eyitibwa Sojovalo, oba okuliraana amafuta agayitibwa Olix Energy. Wantubeerawo Monday paka Monday buli lunaku. Omulimu gwaffe kujjanjaba ndwadde. Ebubwa ine ndwadde ey'okusumbuwa. Tuli bakugu. Tukozesa butonde. Eddagala lye tukola, tulikola mu bintu bya butonde, mmere, middo, bibala. Mwetu extracting eddagala lyaffe. Kuba enzijanjaba yaffe eya naturopathy. Ate ng'oggyeeko ekyo, tukola ne products nyingi. Abantu bangi balina ebizibu okwa enhancing performance y'omubiri nga beetaaga okukozesa ebintu eby'obutonde. Okugeza, tulina wake up call. Yeah. Kano kaabaami. Nino bakawa n'erinnya abamu bakayita akaffe. Akaffe kye. Nti omwami bw'oba olina ekizibu kya erectile dysfunction, obunafu mu kisenge, abamu basumbuwa, abaana abalenzi balemeredde okuwasa. Okimanyi nti ennaku zino majority abalenzi tebawasa. Batya? Ng'omanyi ekizibu ekiri mu kwenyonyolako mu kisenge. Okimanyi nga ba single mothers beeyongedde. Naye omanyi lwaki ekibaleetedde okweyongera? Abaami banafu. Omwami agamba banampeeka ssente ne bampeeka n'emirimu gye sisobola kukola. Teri bantu bamenyako nnyonnyolako. Ate kambabuulire tewali kiyimirizaawo maka nga kubanga otambula bulungi. Kuba okutambula obulungi kukakanya ebirowoozo n'omuntu n'omukyala by'omunyonnyola oba girlfriend wona bijja kulabika kasita omwami ye waali atebenkedde ekisaawa akitegeera. Totegeera kisaawa ogwaba okukola. Kale chuma ni nesente kitulu by the way. Sente tabu ke na kuno bagali ndio kola sente. Sina nyongobeja otena nyongobeja TikTok kolenzi sefu. Sefu ba musibi. Okadade mulaba nga mpata ka video te kaba de mufuta. Omwana habuza ati sefu ko ujio tuga mena pink lips. Nga ndaba jagula kale. Nabana bavuka batonze bakubiza kuba na mpisa. Fiki tuwangaza luza mimo je tukwana wakwade tujina mo lukubu. Yes. Mpisa. Buliwokola mulimu nga tolina mpisa togenda kufuna sente bwana kusobola. Buliwokola mulimu nga tolina mpisa togenda kubeera successful. Dr. Senyo tuyanzizane.